Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiri akaguta angabu ijo, nsonze. Nsonga za Kibalama n'abantu ababuzibwawo mu ggwanga, abagambibwa mbu babuzibwawo mu ggwanga, zifuse namulanda nga mabeere g'embwa. Jiri akaguta angabu ijo, olwaleero ngenda kwogera ku mazima gakulembera okutuuka ku bulamu obutaggwawo nga bulijjo. Pozi ngabe bagamba nti omuntu ayogera amazima nga wa NRM afa. Olwaleero lwe lunaku lwange lwe bagenda okunziika kubanga amazima ngenda googera. Ngenda kwogerera mu biti bisatu. Ekisooka ngenda kwogera nga munnayuganda alumirirwe eggwanga lyange. Ekyokubiri ngenda kwogera nga omuntu akkiririza mu munteekateeka za Allah nti olunaku lugenda kukyalumu omulembe gukyuke. Kategori eyokusatu ngenda kwogera ng'omusajja wa NRM agirumirirwa. Ensonga za Kibalama zifuuse namulanda ng'amabeere g'embwa. Niye nina ekibuuzo. Gavumenti ekulemberwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni bwe tuba tukkiriza yagenda mu nsiko n'erwana, President Museveni wagenda mu nsiko n'olwana ng'ekimu ku byakulwanyisa oggyeko gavumenti eyaliko, ensonga bwe ziba zaali kumi, mulimu ensonga emu gye tuyinza okunokolamu essaawa ya leero olw'okuba kye kitureedinga tekitambula. Mwalimu ensonga y'okubuuzibwawo kw'abantu abaabuuzibwangawo ku mulembe gwa gavumenti ezaavaako ze wajjako Jeno. Naye olwaleero bwe tuba nga tutandise okulaba nga tutambulira mu buufu nga tugwa mu nsonga ezimu ku zaakulwanya Ssebwa Jeno Yoweri Kaguta Museveni, nga waliwo abantu aboogerwako nti baabulawo Kibalama ne banne. Essaawa eno nze nga mobilayiza wa NRM nga ebiseera bya kunoonyeza kalulu ka NRM edde mu buyinza, naye abantu buli w'otuuka bawoza ekintu kimu, bawamba abantu baffe, bawamba abantu baffe. Gavumenti eganye okuvaayo okulaga ripooti ennambulukufu entuufu ng'ennyonnyola abantu ku nsonga ya Kibalama ne banne. Security, ebitongole bya security muganye okuvaayo okulaga abantu wa Kibalama ne banne we bali. Ate abantu kibakakatako eri eddembe Museveni yalirwanirira. Buli muntu yenna munnayuganda waddemba kkirizibwa 100% okwogera ku nsonga singa ebeera nga yasimba constitution y'omuwa eddembe. Abantu bakkirizibwa okwogera ku bantu abaabuzibwawo kubanga eddembe Museveni yalireeta. Ekibuuzo, gavumenti ne security Kibalama ne banne bazza musango ki ogubabeeza mu safe houses okumala emyaka esatu ena? Ekyo kimu. Ekyokubiri, bwe babeera nga bakola omusango nga ddala ekituufu bakola omusango omunene ennyo gwa treason okulya mu nsi olukwe, kyekibalemesa okubaggyayo mu bifo bye baabakweseemu ne babateeka mu mbuga z'amateeka ne zibavunaana ng'enseeraba? Ogwo omumwa guveewo. Kibalama bazza musango ki? Mbuuza bitongole bya gavumenti, nze nga kada wa NRM asafari nganga ngenze ku ground okunoonyeza NRM akalulu. Nze noonyeza NRM akalulu, siganye sifuddeyo oba okunoonya akalulu kutuuse oba tekunnaba kutuuka. Nze ndi musajja wa NRM eyajamba ajambala ajirimu n'omusaayi gwa NRM. Nenina ebintu nange ebinnuma ng'omuntu. Kibalama ali ludda wa ne banne? Ebitongole bya security muveeyo muindiketingire ggwanga Kibalama ne banne gye bali. Enough is enough. Aba NRM mwenna abalumirirwa eddembe, abamanyi nti ensi egenda kukyuka, muveeyo ffenna tugatte eddoboozi nga tuteeka kunninga ebitongole bya government, nga tubateeka kunninga, tubagamba bya security, tubagamba Kibalama ne banne bali ludda wa? Batufukidde ekizibu mu nsi eno.
Fetunonyeza inare mwakalu. Necho chechimuku bintuka jebigendo tule meza okunonyeza inare mwakalu. Kuli watu kawa gamba. Government ya mwe. Biajirwanya bizemu. Atenga chitufu. Kibalamari ruda wa. Aba NRM mwe muberanga muina. Mulu mirirwa abantu. Bakadazi ba NRM. Tuveyo fena tukatendo wazi ririmu nga tuteka kuninga. Owa tutawa tute. Ebyo byebyalu wanya government ya Yoweri Kaguta Museveni. Kuwamba bantu na kubabu zao. Esawa ya liru Kibalama ne banne. Bafu kidense chambika. Dwa chite mufayo wembaba bafa government. Government yesobolo kutomu from nowhere. Obuize buina. Nga ino muzango gwakoze. Muveyo Kibalama ne banne we baba bakolo musango gwabasa we baba babata muveyo mubulire gwanga Kibalama ne banne bakuwa mazasi olwensonga ABCD NC manye ne enough is enough tukoye we are struggling because of Kibalama ne banne wachi afande kulaiye lati muvayo ne mutangaze gwanga kunsonga ya Kibalama wachi mwagala tukabya maziga fetuli ba NRM. Tambula tujamba densiyo netu mani. Emirembewe kuna chuka. Fetu, omgare ya gero lugero lugama chomuliowe kukwate chibira. Omudo omutono no butyo butono tunowe busoko kusana wo. Mwemuli miti minene. Mujia gumiro omuliro. Nefe tulibuti butono. Tulimudo. Omuliro kusoka kufe. Nekati zawa nukutu andiso kutuocha. Because of abantu abo bafuse chizibu. Kibalama ne banne. Mufaye mulage gwanga. Tuja kudamu kubwa tuwe yambule tutambulobu kunyangaba NRM. Nga tupatate kuninga muveyo mutangaze gwanga. Abantu haba bebogera kuhu. Enough is enough. Tukoye. Muveyo mutangaze gwanga. Usuka ya Kibalama ne banne.